bakurisiza yo nyo mukumura moko gatwe yongere yo gaturabe nima nenkungula ya flax Prof Bioresearch turi wano ku farm ya fe tugeza ko kubaraga ebintu ngawo bitambula flax ono twagala namu mulime kirime kya byafayo nyo ngabwe mbagamye mu kitundu ekisoka nti kirime kino sikipya wano basajja bamaguru meru tebatwagaliza ekirime kino kyaliwo ne tebakisaako maanyi ate ne gavumenti zaffe zaddawo bwe zityo zasigala mu kibokisi naye nga bwe tubagamba nti omukenkufu ne Prof Bioresearch bajja okutujja mu kibokisi tuli mu kugula kufulu buli munnayuganda afulume ave mu kibokisi tubazze ku netiwaaka kugamba tuli basika eriyo tubazze ku netiwaaka y'abamanyi era nga mu mbeera eyo flaxono avamu ne oyiro era nga bwe ntera okubayigiriza okukamula oyiro oyiro wa flaxono mulungi nnyo ku bwongo mununga bw'olaba kati nga we bakola zi code deliver oils 7 C's ebyo ebirungo ebizimba obwongo bw'abaana n'abantu abakulu flaxono yalina ebirungo ebyo kugamba bwe tumala ofuku kulima ensigo zaffe wano ku Prof Bioresearch ate ensigo zino tuzikamulamu oyiro yo ayamba obwongo era abantu abalya ebyennyanja baba bagezi nnyo ng'abasese wano tulina owekitiibwa Isirayiri Mayengo basajja omubuuzi ebyafaayo bya Uganda perfect gentleman ajja bikuwa byonna tulina yaliko Kamala byonna owekitiibwa mulwanya muli semwogerere naye musese balyanga nnyo ebyennyanja tulina Katumba Wamala Jeno simubi very cool gentleman and very intellectual balyanga ku byennyanja abasesa abo ne kati ffe ab'omulembe omutebi ha ekyennyanja olabe nnuuni wano etuzinyisa gudi kude guntese kubanga tekyalabika ne kati flax kyekyokuddibwamu gyegimu ku migaso gya flax ayamba okuzimba obwongo era mu mbeera yemu ku bakyala aziyiza kookolo w'amabeere abakyala kati balina problemu eyo bafuna obuzimba mu mabeere ze bayita breast lumps breast tumors naye flax abazungu bamukozesa nnyo kubanga musobola okumbuuza akatale omukwenkufu kaliwa akatale ka flax kanini kagazi nnyo temukamalaayo kubanga flax akola ebintu bingi nabagambye mu kitundu ekisooka ayamba ne kukola empapula ezikolebwamu ssente tibaga zonna zonna bazikola mu flax amagandula g'abafaaza ebyambalo ebyabalineni abakongo abanigeria byebambala ebyo byonna bikolebwa mu flax kitegeeza nti flax mukulu nnyo mu bulamu bwaffe ate nga ddagala ly'amaanyi nnyo kubanga nga bwe mbagambye aziyiza ne inflammation okufuna prostate okufuna breast tumors abazungu bamukozesa nnyo baleme kulwala kookolo w'amabeere ffe bannakazadde baffe bano babasalako amabeere kookolo avuze kookolo kubanga balina obuzibu nti bakozesa nnyo ebintu ebirina hormones synthetic hormones abalunda enkoko abamu bazikuba empiso zigeje ente bazikuba empiso abamu zibawa amata mangi nnyo hormone ezo ne zisigalamu mu bisolo ebyo bwe tulya ennyama eyo n'ente n'enkoko ennyama yo neyo ebisolo netukosa naddala abakyala ezo tuzita endocrine disruptors ne flax ebyo byonna abiziyiza constipation kubanga alina fibe oyiro akuyamba obuteesi bwa lubuto n'okusingira ddala okuzimba obwongo alina migaso mingi nnyo genda ku YouTube programu twagikola wano mu mboozi omukenkufu ne mbabuulira emigaso gya flax naye ekikulu olwaleero ku mulima twagala ssente bino byonna mbadde mbibagamba naye ekikulu ku mulima flaxono alimu akasente era kati ffe tugenda mu makungula ne bwe mundaba nekalakasa nfa ssanyu essanyu lyennyina lyamwoki wa gonja omanyi omuntu ayokya gonja aba musanyufu nnyo onza olowooza yasoose okukwata kasente naye nga flax atuleetedde essanyu n'olwekyo ekyuma kiwagala kyuma bw'oba tewalima mukuna projekiti eyo twagirimu okumala emyaka esatu naye netuuka neggwa yaggwa mwaka guwedde mu December era mu January ne tuwumbawumbako ne tutandika flax kati sizoni eyasoose ya flax yeeno ffe yaffe twamusimba mu gwakuna ne twasimba muleetimuko
inaye twebaza Katonda amakungula gaffe abaze bulungi nnyo obusigo bonna bubaze era kati wano kilo zange bitano bwe sitazifuna manager Ben wano mugamba manager Ben toyinabyonkolera kubanga njagala wano ensawo tano at least omukenkufu nenaba kenkufu tunywe ku lwendo lw'oluzzi nga tukoze ne kati namwe njagala nsimbi zibawomere nga tuyiga okulima flax bamulima batya flax gwe tuliko ensigo okazigula bwongo ensigo ezigendo tugagawaza ensigo ezigendo tutwala maaso n'olwekyo gwe omulimi kiki kyolina okukola kwe kujja ku Prof Bioresearch neweefunira ensigo nga bwe nabagamba nti emikebe ena gisimba yiika kati bw'omala okufuna ensigo zino tugenda kukozesa method gye bayita toilet paper method. Toilet paper method yeetuwa tokwata toilet paper n'ogiyuzaako bwoti bw'omala okugiyuza naddala mmwe abatamanyi kusimba butereevu kubanga abamu mukola bedi ensigo ne zifa ne mukola bedi mu kusimbuluza ebintu ne bifa naye wano bw'okwata obusigo bwo n'okwata obusigo buna n'obuteeka mu toilet paper kati bw'omala ogibuteeka mu toilet paper bwoti n'ofuna ne ku munnyo guno gwa Epsom. Epsom tumuyina ku Prof Bioresearch. Epsom yaline mu Dead Sea. Kati obusigo bwaffe obuna tuteekamu akannyo ne tusiba. Notereka oba mu bucket oba mu jaga. N'okola n'akalala bwe katyo. N'obanga oli mu nnimiro yo. Ate kino okikola tonaba nagenda na mu nnimiro. Okikolera waka nga bw'olaba emboozi z'omukenkufu n'oteekamu busigo buna. Omunnyo guno gw'Epsom guyamba ensigo eno obutavundira mu ttaka. Abamu badde muŋŋamba tusimba ensigo naye n'ebivundira mu ttaka. Kino ky'okola ng'ozinga bulungi nnyo ng'otereka. Kati ekyo bw'omala okikola olinda enkuba ng'etonnye. Abakatwegattako tuli mu kuyiga kulima flax. Enkuba bw'etonnya naye oba wateekateeka dde ennimiro yo. Kabala olime tofuuyira. Bwona afuuyira kintu kya mutawaana nnyo kubanga bw'ofuuyira omutindo gugwa, omutindo oba ogusuula. Tetwetaaga kufuuyira. N'olwekyo lima bulimi banno bawe ku mirimu. Bw'omala okulima osima akannyako katonotono kafuti bbiri akayinchi ssatu. Osima akanya katono kayinchi ssatu. N'obukawo ebigere bibiri n'osima akalala mu layini nga wano bwe twakola wadde waffe yatuuse okukungula era bigere bibiri n'osima akanya katono nnyo ng'ak'ebijanjaalo bwotyo futi bbiri ng'osima akanya katono kati eyo layini namba era ng'obukawo futi bbiri ng'otandikeyo okubiri amabanga ga futi bbiri ku bbiri futi bbiri ku bbiri tuli mukuyiga kulima flax naye wadde waffe twamusimba dda kati ekyo bw'okimala ng'oleeta obusigo buno bwe wazinze ng'ogenda osuula mu kannya ng'osuulamu kati tobikisaako nkumbi otakula butakuzi ng'obika bw'otyo ng'obika paka layini yonna bw'ogimalayo ya eka mulimu si muzibu kati awo mu mbeera eyo enkuba bw'etonnya ogenda olaba nga bumu bwongera okumeruka ne kino kitandika ng'enkuba omaze ofunayo ekire ky'enkuba kimu kati gwe n'osiga kati kijja mutwalira wiiki bbiri flax yo ng'avaayo jjukira toilet paper eri ejja kusaabulukuka naye omugaso gwa toilet paper guluwa toilet paper eyo ekwata amazzi kati neewa amazzi ago flax ate Epsom ayina omunnyo gwe bayita magnesium oyo n'ayamba ensigo eno okula n'amaanyi n'obutavunda era kijja kutwalira flax woono emyezi eno okkula naye mu myezi egyena beera ng'okoolakoolamu tokoze
tukozesa ddagala kukolamu. Gabana emirimu obere ng'okolakolamu, okolakolamu bulungi nnyo. Takolagana na muddo, flax ono takolagana na muddo. Era bw'okikola obulungi, ettaka lyo bwe liba nga si ddungi, osobola okukozesa omusulo gw'obumyu. Tulina omusulo gw'obumyu ng'ekijimusa. Olaba ettaka lyo si jjimu nnyo. Wede teyeetaaga nnyo bijimusa, naye osobola okukozesa ze bayita foliar fertilizers ng'omusulo gw'obumyu, oteekamu obusaanikira kkumi mu bbomba yo, n'obusaanikira kkumi obw'ekidde eky'oku mazzi, n'ofuuyirako okujimusa okumuwa amaanyi. Era ojja kulaba ng'abaza bulungi ng'ono ewaffe. Era emyezi egyo giggwako ena, asooka wa kiragala, asooka kuleeta ono kiragala ono, abeera wa kiragala flax ono. Abeera wa kiragala. Bw'amala okubeera owa kiragala, olumala n'akuba akamuli ka papo, akamuli akakakobe oba papo, olumala akamuli ako ne kakola obusigo. Abalira ddala ogenda okulaba ng'ekikolo ekimu kibaze. Era yiiki nnamba tusuubiramu alimye obubi ennyo nga ggwe tewakoolamu muddo, tewamulabiriranga. Abantu abamu temumanyi kulabirira, musimba ne muleka eyo, namutandika okulimira ku ssimu ebintu ne bitabuka, ekintu kijja kuba kikukwata. Kati ggwe atakoolamu muddo, ojja funa ensawo bbiri eza kiro kikumi kikumi. Buli kiro ya mitwalo ebiri, ekitegeeza ensawo bbiri oba ogenda kufunamu miliyoni nnya, kubanga ensawo bbiri ze kiro bibiri, bw'okubisaamu emitwalo ebiri ze miliyoni nnya. Ate oli eyafaayo ennyo ajja kufuna ensawo ttaano ze miliyoni kkumi. Kiki ekiddako wano? Kwe kukungula. Amakungula gano olina okumanya flax atuuse n'atannaba. Noolwekyo okukolako bulungi nnyo, bw'omala bonna nga bwe ndi mu bbalaga wano, funa akakanda capati, guno omulawo ogukanda capati. Kati ekiddako kukanda, kanda mpola mpola, kozesa emmezi ennene. Kino kya just demonstration. Tetumukuba migo. Falasika wa bbeeyi, falasika wa bbeeyi, wa bbeeyi nnyo. Laba ssente ziri wano. Kati bino olumala ng'oteeka wali ng'owewa, ng'owewa oteeka katimba ng'owewa, nga bw'owewa abakyala bwe bawewa n'oba n'obifuwa. Kati okuwewa kwange kubadde kutonotono, naye nga wano emmaali obeera ogimaze bulungi nnyo. Noolwekyo sizoni eno tekuyitako. Ab'ebukomansimbi bakugamba batya? Anti bo baŋŋamba nti bw'olima falasika, anti bo bamuyita falasika, flax bamuyita falasika, akusika n'ova mu mbeera embi n'odda mu mbeera eyeeyagaza. Ate bw'otamulima, ekigambo falasika bakisalako obusazi n'ofuuka fala. Noolwekyo tofuuka fala, lima falasika. Ensigo zisange ku Prof Bioresearch ku Ekotoriyo Mall. Bye bye.